Okwawukana kwa Muna ne Derrick, omuntu asinze okufunamu ye David International. Bane nga twegayirira Muna, ne tukuba amavi mu kyoto, ne twegayirira. Munange muno muddiremu. David yayagala Muna, n'amwagalirako ebiwoowoolo, n'amwagalirako omutima, n'amwagalirako akatago yenna yenna nga yamwagala. Muna ng'amulaba zira, ate afunye rasta. Afunye omwana Kamenyo. Maama, abasajja abampi, balaba edduka. David Kanyama, ng'agenda kusitula mu bbanga, Muna wagana Derrick, wagana David. David musajja atunaga kaba na kati nawe gago goli mu kukaba banange bagamanga ekiita wansi oteganga waggulu Derrick amaze okukankabula kankabuddala byosense buse ye naasikamu abasajja ate bo tebakaddiwa naye nga kyemmanyi ye gundi gyali yajaganya musanyufu bitya David musanyufu.